Mama Sam. Abaana bali bweru banoonya bayola sente bazimbye amayumba bavuga amamotoka gw'olobedde ku bulooka. Ndeka ebya bweru nabivaako ntambudde amakampuni bantu teno bantu tesimanyiwa baani banzibye bubbi n'ekibanja twakitunda n'ebijja tubale tugenda bitunda. Bama Sabandi Sons Property Consultants beba number one jobs agents mu Uganda. Bakuyambako gwe bako passport munaku satu oba ogifunye. Olwo ne bakuyunga ku kampuni ezakkirizibwa okutwala abantu mu nsi ezakkirizibwa. Omusala guva ku 90,000 paka kumilioni bilimu emitwala abiri. Basange ku Kihondwa Plaza Ekawempe kutano okulinaana amafuta. Esimu noti 752-355-8 oba noti 74 noti 36-36. Yange ize Bellingham ngeri gye kufunidde omulimu oba tata Samu yetu musaleyo. Omwami gw'olabye mu ka video ngali ne Mama Sam oba bamuyita Matovu Junior era nga yali akola ku Baba TV. Abantu baze bangoberera emyaka nga ebiri mabega mumanyi oyo omwami yankyazangako ku Baba TV ku programu y'okumakya nga tulanga kampuni yaffe y'ettaka n'ebyemirimu. Matovu Junior mumumanyi nnyo, yali muzanyi ne muzanyi mu mizanyo gye bana Uganda. Yoyo mwami yankubira akalango ne Mama Sam. Esaawa zino ali Canada yakolera era ye omu ku bapatana bange be nkolagana nabo okubeera nga bampeereza ku bintu ebikwatakana n'okugenda. Video njikoledde waka light inzo obutaba nungi but kyala light tokifaako kuwuliriza message. Ngenda kuba nkukubira audio ziwano owulirize bulungi, kugambye uliriza bulungi ebibuzo byonna ne ebibuzo ne answers byonna bididwa mu wano. Of course abantu bangi mumbuuza amasaba kati omuntu agende Canada atukira wa akola atya mirimo ki afuna sente meka tulifena employment visa oba simanyi wagende eri abanga bya Dubai. Now njagala owulirize bulungi, ngenda kukubira audios owulire bino binandi byembawa nandi badde mbakyajinga sent but because ndi muweereza njagala nawe ojemo information ugende ufune agent wo akukolereko paperwork naye nga omanyi kitufu ubanguddwako because nawagamba Masaba Sons nza kyasinze okuba ne network mu nsi yona. Buli woyagala okugenda nze nina netiwaaka, buli nsi ninamu abantu abasuka 20 ngo abamu bakirayanti abamu bafollowers abamu banguzeko ettaka abamu tubakubidde pulaani abamu tubazimbiddeko abamu batuweereza abantu baabwe abagala okutambula. So uliriza bulungi messages zino deni nga tunaaba tumaliriza nange nja kuba nyongerako akatinitini okusinziira ku byanaaba ayogedde naye era kyagenda kwogera sigenda kukiddamu gw'ojja kumanya wawo ogwa. Then wamala okwesootinga ng'osazeewo then ng'ojjawo amasaba nga tutandika paperwork n'ogambye 1,000,000 after visa osasula balance wa 1,500,000. Kale uliriza bulungi nnyo tubere nga tututambulira wamu. Kyosooka bw'obanga oyagala kumaketinga lugendo lw'e Canada, omuntu yenna agenda okujja e Canada muggyeemu endowooza y'okuba nti afaanagana n'agenda mu Middle East okuba ekyeyo ekya mwaka gumu contract myaka ebiri contract deni addeko e Uganda. Omuntu gw'opangira paperwork mugambe nze nkupangira paperwork kugenda kutereeza bulamu era bw'oba nga tonnabala kugenda Bulaaya olina okunoonya ensonga gy'ogenda okuwaayo okusaba kye bayita obubuddamu. Gwe abantu bagambye nti bwe mba nkukolera paperwork kugenda Canada sikukolera paperwork leke kugenda kuwaayo contract kuba ebya contract e Canada bizibu ng'oli e Uganda okuleka ng'oli professional naye nkupangira oyingire weyiiye ekyo kyekyandibadde kyangu weyiiye ky'omukisa omulungi nti omuntu bw'atuuka e Canada tasobola kulemererwa bulamu bwano ne bw'aba takola buli mwezi
kasamala okwewayo abate ateko kufuna milioni ya Uganda kubwerere kati bwatandika okukola ate kisukka ya gamba nti bwe ntuuke Canada ntuukirawa nsulawa ngambye ekintu kimu nga tannava Canada kiba kirungi n'afuna kyetwandiise A and B bakayita A and B babusasula dola nga kikumi kikumi ndooza nnaku kugambako n'akasasula okumala wiiki nnamba ekitegeera kati awo asobola okutuukirawo wiiki enamba weggwerako aba amaze okuyingira sisitimu yaki ya shelter omuntu asobola okuba Uganda najja e Canada nga ajjidde kuwa pameti kituufu naye si ku mirimu gino gye twandiise kajoreba nga bwowulira mu factory bufaamu okulekanga expert nga yasoma nga mukulu okitegeera otherwise kibeera kizibu okuva gy'ovudde n'ogaa tyogenda kujja oyingira e Canada nga oli kuwa permit wadde nga eyo embeera yawa permit weeri but nze kyemmanyi bajuwa muntu nga ali professional nga balaga certified aba teacher certified lawyer certified medical doctor kigamba abantu abalina skill nga zisukka ensi yaabwe kubanga omuntu yenna bwatuuka wano sew nebwoba wasoma biki nebwoba wasoma biki kasita otuuka wano oteekwa okuddamu okusoma n'otegeera empisa za wano ontegeera abantu webeeyisa ontegeera amateeka gaabwe oteeka okuddamu okusoma oba oyagala oba toyagala kasita otuuka wano teri ayinza kutuuka wano nawagaa nti musawo dokita munatuukira kukwata ku mulwadde si kyako e Canada wano obe wasoma obe tewasoma kasobera ng'osobola okuwulira oluzungu osobola okukolerawo bulungi nnyo kyakubiri emirimu gye giri eya factory gye giri gyegiri emirimu wegiri sobola kugamba nti egiriwo emirimu gyegiri lwakuba nti abantu abasinga bwe babaza e Canada bajja mu kifo kimu genda Toronto ne mu Toronto emirimu mwegiri mingi lwakuba competition eri waggulu kitegeera kyentegeeza nti abajagala baba bangi naye nga najo mwegiri ate wabeerawo sizoni negibeera mingi nnyo ngera tebasobola gikola gimalawo kati mu construction emirimu mingi nnyo naye okugifunamu obulungi oteekwa okuba nga osomyeyo kakoosi ne bwekabeera ka wiiki ttaano ogenda okufuluma ng'oledi okoze ki otandise nga bakuwa ne site bwoba ogenda okukola naye nga jo tegigwayo mu construction mingi nga bwekiwulira omuntu yenna nakugambye ayagala okulaalira wano okulaalira si kizibu kuba bangi babikola naye omuntu yenna ayagala okulaalira kyayina okusookerangako kunoonya nsonga emulaaliza emu ku nsonga eziraaliza abantu wano ya bisiyaga endala ya bufuzi persecution endala naddala abakyala domestic violence kale ezo ssatu ze zisinga obukulu kati lubanga lwobali abali ewammwe aba n'abasazi be basala nezo ezo ezisinga obukulu wano e Canada ze batunuulira ennyo mu kuvaako kuwa abantu kyetwandiise obutuuze
atenga byanguwa nenge kisindu kwangu kisiyaga ero mu twave Uganda nga aina ka kondike bulungi ake kisiyaga nga asobola okumatiza bulungi we talked it in Akuzino. What do we have? Okuja, Tetrandi, say? No, you won't hold up. Tipovan eating Kukungu. As I can cheat a wind. Wait, Chiba de Changu, work permit of Fuluma. You know, Mwala, when receiving of Boku Airport, the Funa work permit, Natana Funa, the writer brown paper. You have Funa work permit here, right? Which take here? You have Funa work permit here. Already. Na ye? Ebe. Anze. Mpa abantu amagezi. Munti yenna ayagala okulaalira wano. Ali bwali nkyasomesa abantu. Byombuuza. Ali bwali nkyasomesa abantu. Nkyajinga dola lukumi. Abantu be njogera nabo mpa amagezi. Nga bwenda kuba. Sawe ndi chajingira dollar 10 kuba nzi wano mpo ntende ko muntu kichi chayina okukola okuva nga afunye visa okutuka nga ayingidde mu Canada segera okuva nga afunye visa kichi olina okukola okutuka nga ayingidde mu Canada. That's my area. Aga chali Uganda nemu lide chokola na mpereza sente nemutekikira wanatukira nemukikinga kwa airport nemulira muli mchali nokola alendo kwa Uganda nga ni story twajimara dojikola kwa wakatuka wana story vajikulia dola vitali eneka tenzi chenkula story gateko kuwa magezi gange okutendeka na biche saba dola lukumi kaso ini gano mu Canada zenga kukwasa namba ya simu kandi kukuwa nga wofuna shelter wovila waliwe na kuwe watu kide ya mchimucha wetetu Omuganda agamba akudira mu luyimba abeera taluwoomya asuubira buli kimu okiwulidde. So okujja kobeze nga tolina ky'otegedde naye nga buli kimu bakikunnyonnyodde. Bw'oba ogenda okujja ku consultation ogenda kukyajinga 300,000 okuneebuuzaako. Mwe aba online bw'oba oyagala okumanya ebisingako awo mujja kumbuuza kati simanyi sina back statement. Simanyi sirina assets, sirinayo kyapa, sirinayo ndagaano, simanyi ate sirina business, ate ebyo byonna twala tugende ebyo byange. So if you are ready, kozesa namba y'essimu eri awo twogerezeganyemu naye njawanyo abantu abasalawo no, because nagamba Canada n'oba okyali bweru osobola otandika process kuba ebintu bisobola n'okutwalira omwaka. Nzinzo okukola pepa ako kugenda ku fingerprint kijja kutwala wakati wa myezi ena ku etaano ku mukaaga. So ebana ama okujja ku fingerprint osobola okulindira ddala myezi emirala etaano ku mukaaga embassy okuddamu sigwe omwaka. So katuyinza kubona ekirooto kya kutuuka mu Canada 2025 oba 2024 then ono okutandika kati
Nisubira tugenda kujja mu vacation ato osimawo je ku office ya masaba tutandike boloze ndi byakwisa muka mu kisero. Bino byakugumikiriza ato nokubanga oli decision maker atenga oli risk taker. Kubosobola teka mu sente ne bakuma visa ekyobeera awo ng'okimanyi. Osobola teka mu ne bakuwa. So Canada zara but era n'abatuseyo bantu ngafu. Kale bye abali interested katulabagane mu inbox.